Muganda wange soko nindo kubera ngo obusa video na tisko jirabe ko second M kubanga ebintu ebijirimu bigasa. Bigasa ne mwanyoko ne jajjawo ne mamawo. Muganda wange olwalunge na banga nkusomesa engeri joinza okubera ngo okendeza obulumi obubeera mu bakyala nga bagenze mu biseera byabwe biri eri ebyokubera nga ebyobwengula obanga ogenze mu budde bwa periods. Mwanyi naze ngenda banga nkusomesa engeri joinza okubera nga okendeza obulumi obwo oba n'okuva nawo oba sinaki okugirawo ddala obulumi obwo ne bubeera nga tebukyakuluma wamu nammwe abafuna ekintu ekibasimbye mu lubuto ng'ogenze mu biseera bibiri eri ebyogenda mu bwengula oba ng'ogenda mu period time yo n'obanga omuntu ayagala okuzaala ng'ekisa ekikuba mwana wa daddy olwayongenda bbanga nkusomesa engeri gy'oyinza okubeera nga okozesa ebintu bineeno ne bikuyamba okubeera nga bikutaasa obulumi obwamaanyi during akaseera akoberamu ng'oli mu bwengula nganda wange ogenda funa ekitibwa black seeds zineeno okwata black seeds bubeera bu seed nga bwa black neewo obugaaya wot kabanga akabaluka nene kabanga akali kabamu ekintu ekya white munda obwo bwe tuyita black seeds okwata black seeds zineeno n'obeera nga ozigaaya mwannyinaze ngamba gwe ayisibwa obubi wamu naawe yazibikira enseke oba naawe ayina nga enseke zo oba zine engeri bikulumamuko munda mu lubuto zikuyambako okwoza mu lubuto zikuyambako okutta obulumi buli eri bofu nango oli mu biseera bibiri ebya period time yo mwana wa daddy okwata zineeno black seeds nga 10 oba 5 n'obeera ng'oteeka mu kamwa n'ogaaya kasita ekintu ekyo kikusimba oba ng'ogenda mu biseera byo byogenda mu bwengula n'ogaaya obulumi obwo osooka ne weebakamuuko ogenda okuzuuka nga mazima ddala omaze okugemera ddala obulumi nga tokyayina kintu na kimu kikuluma mwana wa daddy tunda eddagala eri balance nga olususu lw'abakyala gwe mwannyinazaaliyo nga wanyagadde okubeera ng'obalansi nga skin yo nga skin yo erimu ebintu ebiyitibwa black spots. Black spots zeki? Black spots by'ebintu ebiddugavu ebibeera mu skin z'abakyala nga beeru n'obeera ng'oli mukyala mweru n'ofuna ekintu ekiyitibwa embalabe. Embalabe eno w'ogitakulawo otigenda bbange eflaming akantu akalinga aka red wekava mu red kagenda kubanga kadda mu kintu ekitibwa black ekyetuyitwa kyetuyita black spot so wano okubanga kijja n'ebizigo ebitatuukiridde ku mutindo okubeera ng'obikoze eki ng'obyesiriza ebisolo bbanga bikuba black spots ezo nenamakula mwana wa daddy ezo zetuyita black spots tulina ekisigo kisolo bbanga okozesa ne zikujja kudda n'obeera nga tokyaziina n'obeera ng'oli mukyala mweru atalinaamu bizigiro mwana wa daddy wamu naawe alina ekintu ekitibwa stretch marks oba mugaba mugaba yaatya oba stretch marks byebiki stretch marks byebikuba ebitera okubeera wansi ku bisambi wansi ku mikono wansi ku lubuto wamu naawe abeera embuto mutera nnyo okubeera ne stretch marks naye nga zisinga kubeera n'abantu abanene n'abantu ababeera n'olubuto lutera nnyo okujja mwana wa daddy stretch marks si kitendo kya muntu oba si bulungi bwa muntu ebiseera biri twalowoozanga nti omuntu alina ekitibwa stretch marks abeera ng'awuuma nedda mukwano nti oba abeera n'amazzi b'omukyala abeera ne stretch marks ezo aba n'amazzi galeri gemutegedde kubanga nammwe muli bantu bakulu tyagaba mangi nedda stretch marks kirwadde waakuba tekikuluma kibanga lugumu kikulya buli solo kulya wenna n'obeera nga tokyasobola na kwambala ngoye nnyimpi n'oba nga tokyasobola kwambala na saati za musalankwawa mwana wa daddy jangume nga nkuwa ka stretch mark remover kagenda maka kuyamba ku removing ezo stretch marks ziviireko ddala ate tozitangire n'obutadda kuki ku mubiri gwo mwana wa daddy naawe ali ng'oli munene kisusse nyangume nga nkuwa ka powder kugenda obba ng'oteeka ku mazzi ago ky'obe ng'onywa ebikopo bibiri olunaku kagenda kuyamba okutoola kuki ku mugejjo ogwo kagenda bbana kakuyamba n'okubeera nga tokwatibwa ki ezo stretch marks kubanga ebimu ku bisinga okuleeta stretch marks nkugambye bwe bunene so wofuna kaneena akagenda okuyamba okubeera nga kakendeeza ka powder okubanga olina omubiri omunene oba amasava amangi kagenda bbanga obuna ebintu ebinga mugaba ojja bbeera ng'obyegobyeko ku lususu mwana wa daddy gw'alina engalo ezaakona wagezaako okukozesa ekizibu ne kikwerusa wonna wenna wayeruka naye obuzibu zino dakinako zizo zaagaana okweruka muno bunako zibwagaana okweruka mwana wa taata jangume nga nkuwa akazigo baka oil kogenda obbanga omasanyinga ku dakinako ezo munaku nnyobere nga ofaanana bulungi nga tokyalina kiddugavu ku lususu okakozesa emirundi esatu olunaku ku makya lunch time hour then n'akawungeezi mwana wa daddy ebintu bino biri nakyo tebirina side effects
Wamu na wayandi aga dokuwe nanga oyongeza kusaize obwa ozaye bereyo nelibe nanga dene oba nelibe nanga tono oba nelibe nanga dana nelibe nanga mtima nge mbogo nga lisimbie. Ko berengo li mchala wanzalo kumi jangu menga kuwaka oil akangendo kuwe nanga kakuyambo kuwe la kagumye bereyo nelibe nanga digumu nelibe nanga tutu nelibe nanga linyumo kuatako nyo kutuna kumana wadade na awe alio nga wanyaga dokuwe nango ya galo imusa kabina ko kabina nga kakulachi nga kanene nga kachira kakatharini wana wadade oil na kazigo wekali ogena bo masaji nga woska o masaji nga oske o masaji nga umbe obedengo okolocha obedengo funa kabina kariri ya karajulwa obedengo lina kabina kariri mtato wana kasoro bila nga yetu lako watu ne yesuwa sangi waza na kukuduro entebe rode na umu abali yunga manega dokwena nga mwairu kambili edi ya agirwa super lightening cream weli egenda kwerusa tegenda kweka kwa wade chintu chicha black rosso toki nina na kutebeleza antino wakwesa na chizigo teri ya jatebeleza antino wakwesa chizigo o kweru sobole o kweru woboli kwa wudebu neno mwana wadati yangu menga kwe chizigo echita genda kule mesa kubambo tula musa na urokuba weli rusa techita genda kumala kumirembe kawelebu de chingo solo kutambla yangu menga kwa super lightening cream egenda kubange kule lightening abili ebya ddala wamuna mabali nacho obata bagala nga kubera nga temuva mu kala yamwe nengo yakalubengo oyeruka oba mmanyango yakalubengo balance nga skin yo nobango oli muchala muddugavu omchala anyirira kobengo oli muddugavu obango oli wa chocolate na yengo inamu ebintu nto ebyo tategeleka yangu menga kuwa kazigo kakuyamba ku balance nga skin obedengo oli muchala anyirira munna kunyola bila wenja olu munaku musanvu obo hotele de mwana wa dade osoka kunku yaku namba yangenu 0706 460376. Sangi waza na kurugudore ntele road. Kwenye ya dale chintuwe chitiwa deliveries. Gwe na alieyo. So banga tukutusa kwa products za phase nino. O sasula ngu mazo kureceiving gave into yo. No sasula ngu mazo kufune che chintuwe nyini nyini chola. Biyeti wabacho ya gala. Mwana wadade gwe nawe alieyo. Nga wani ya gado kuwe rango ukolotia. Ngu jako ebintu ebita. Ebitiwa enkanyanya kurususu. Yangu menga nkuwa kako oil kogeno bango jisa kenkanyanya. Ziveko dalo vile nguli mchala taina. Bi kanyanya mu face yo venga face yo tekaruba wamuna waya galo kwena ngo softening ga ososo ka oil we kali kagenda kuyamba kubena nga kagonza face yo bolususuro obengo ni mchala fano bulungi mwana wa daddy.